Yes, Fadi TV, Jimbandiza Kandekana, Mwasibye Mutia, Mwani Mutia, Ngana Kusabu, Subscribing, Gato, Nyikini, Kalibajita, Fadi TV, Yuji, Abali Kata, Mbatu, Mediko, Ne Saudi, Arabia, Jordan, Bahrain, Yawasinsa, Mugwanga, Elia, Omani, Mwibali, Nyoku, Wanga, Mwiji, Foreign, Yambaga, Manti, Mwini, Bigi, Nyoku, Wanga, Mwiji, Kuminako, Bajita, Fadi TV, Yuji, Subscribe, Ato, Nyikini, Kalimpeda, Video, No Like, Yungi, Okubanga, Itambla, Love, Masi, Agobe, Dwa, Mnyumba, Love Masi, Landi Rodi, Amugobye Mnyumba. Bintu byongedde okubanga bitabuka ku side ya Love Masi. Bintu byongedde okubanga bitabuka. Era bifaananyi ebyolengera bifaananyi bya nnyumba ya Love Masi. Bintu ndoozo birengera byonna be disorganized. Be disorganized ono agobeddwa mu nnyumba. Era ge gamu ku mawulire agatambatambula ku social media ndoozo lengera abaana. Ge gamu ku mawulire agatambatambula ku social media ndoozo lengera abato. Bebo abaana be nga bagezaako okubanga bambi beegayirira abazira kisa bakwasizeeko okubanga landiroodi atabuuse landiroodi atabuuse amugidde yinja landiroodi agamba nti Love Masi ebbanga libadde gwanvu nnyo nga tamusasula jjukira obwakadama bwe yakolanga yabuvaamu takyakola takyalina mulimu o social media abasinga babitutenga ebyolwali n'ebitusi byalwali bannange bintu bya ddala bintu bya dandozo lengera awo ebintu byonna biri disorganized babiteekateeka bakole ki bafulumye abasinga bagamba nti Love Masi just agezaako teekawo obufere agezaako kufera ayagala kufuuka afere agala kubajja mu simbi bakadama ku social media batabusinga bagamba nti Love Masi aswadde tajja bajjamu wadde olwataano bw'aba alina kyabala ng'abala kubajja mu ssente aswadde abasinga balowooza nti Love Masi alimba Love Masi alimba abasinga bwe bakirowooza bagamba lekera awo kutuzannyira ku mutwe Love Masi lekera awo kikumi eky'okutuzannyira mu tuzolengera abato basobeddwa ewokudda tebamanyi yo bikyali awo bwebityo tebinna bakakasibwa abasinga bagamba bituufu abali bagamba si bituufu ojja kumpulirira nno gye binaggwera naye nga bibi bigenda maaso ku saala zino ku social media nsonga za Love Masi Love Masi mbagala nnyo mwena era mbagamba nti muli bakabi nnyo okubanga mugifollowinga bajita Fadi TV yabali Bahrain batumideko ne mugwanga eriya Oman nti mwe bali okubanga mugifollowinga bajita Fadi TV nsonga za Love Masi agobeddwa kushi agobeddwa mu nnyumba landlord amugobejjukira twabadde ku byanna gudi Doni Asia kati ate saazi tuli ku bya Love Masi ate ono ye landlord yamufukutudde okuva mu nnyumba onoowulira atandikiddewo okubanga asaba obuyambi abanaamuyambako naye abasinga bagambe lekera obuyaayi asinga bagamba nti Love Masi ayagala kukola ki ayagala just kufiira ayagala kufuuka afiri ayagala kukola ki ayagala bamuwa akasente ayagala kujjamu bannayuganda ki ssente mbagala nnyo era mbagamba nti muli babode nnyo muli batabu nnyo okubanga mugifollowinga subscribe ate onyigene kade comment section weeri awo bakawontera mu comment section tozilingira abaana abo bebo abato abo Love Masi muzibu nnyo yawalisa ssebo olumu n'akasolo k'eggwanga ate ng'abaana basiraamu kwegamba Love Masi ebintu byakola yakola bimunyumira n'ati saawa zino bimusobedde saawa zebigenda mu maaso bimususeeko baani anaamuyamba wo simanyi naye ng'ali mu kusaba buyambi renti w'ennyumba mufuukidde olunnabe takyakola abasinga bamugambidde ayo mbw akadaama lwaki wavaayo mbw akadaama abasinga ye solution gye bamuwadde bamugambye ddayo mu bwakadaama kiki ekyakujja mu bwakadaama ate nga wafunanga akasente kwata ebintu obeeko obiteeka n'abaana ofeeko obaleka wa jjajja waabwe tebanya jjajja waabwe odde mu bwakadaama abasinga ye solution gye bamuwadde bamugambye ekyo ky'oba okola oba si ekyo gwamanyi abasinga ye solution gye bamuwadde abasinga bamugambye oba tokoze ekyo gwamanyi naye nga ye solution ffe gye tukuwadde ffe nga ffe oba ogikoze oba togikoze kiri gy'oli gwamanyi likinga
o commenting atosikalinga onfollowing abajita fa additv huge mwina mbagala nyo ilambaga mati muli babode nyo kubanga mji followinga subscribe ate onyige ne kukade ne comment section wili au wakabuntili au comment section atosikalinga hojie komendeko msubscribing mwabele bulonji mwela.